Vice President Jessica Alupo. Jessica Alupo, mumwe information ye manyaja kujifuna. Sina number you by the way, Jessica Alupo. Nyine number zaba nene na ye sina number. Jessica Alupo, boba tovudeyo kujako government yenu. Tosuka kwa musanvu. We wow. Mumukama ofe Yesu. We wow. Bakugambe tosuka kwa musanvu. Jeni. Jessica Alupo. Ani agendo kuta. Gwamba niche wakakona. Rwabogo. Omukazi bamuita Alice Kaboyo. Nomu kuba walaba Museveni. Simanyi patience. Simanyi ani. Ani. Oyo mwala yani. Natasha. Rwabogo ne Alice Kaboyo bagambye tosuka gwa musanvu bakanyiza wamu oveewo gwamanyi kye wabakola weewaawo ebintu byenjogera we najjayituli we nkujje gwe